tiafuna ko mu mukwano tiafuna ko sanyiri mu mukwano atuke kisena na ku divinga na kila kuma kina cause sense obi ku Facebook yange give people time give your give people space don't beg anyone to stay remember relationships can't be forced relationship have to begin with freedom and choice to be in love Uganda wabantu obudde wabantu space bajita batya space as in space space jiga mchigenda mu Uganda chika bache give people time give people space don't beg anyone to stay remember relationship can't be forced relationship have to be genuine and with freedom and choice to be in love space bajita batya mu Uganda akabanga okay wabantu obudde wabantu akabanga tegalira muntu kusigala matagala kusigala jukira nti relationship tezive tusakira kumacha kufosinga muntu kubera mumukwano nawe we go forcing kujukira nti njoli munsi tagwanide kubera mu life yo lekera kufosinga muntu kujukira lekera kufosinga muntu kubera uwo jono kuma mufosinga kubera uwo njokira kumacha kukoma okubanga olumiziba mumutimago burokera kumacha kumizwa mumutimago nini kisajo ejo kubera musanyifu kunsi kuno jikendera katonda nga yakigera kumatina ganti na ye muntu na kuvira na avao musadide ayine kuma ona buwadde kubanga aso kuma wo nga yine buwadde na kusigo buwadde obuna kira kumacha kujja mubira mbense eno sinima achaliyo sinima atambia mbili jafe njogera na awo ya kira kumacha kulika bao mi Uganda nga agenda mitala manjo kula sende saba musadide ayine kira kumacha musanga nga yarwala kubanga jokuma okubanga tomusabida jakumo kufuna emitego ja stani mingi egiwe okira kumacha omutega sabira boyfriend wo sabira girlfriend wo ayine kira kumacha kukemebwa wabaka meke kemegua arime kemebwa na muntu muwadde sirimu aluma chango chogera nti osirimu jali ni muganda wange sirimu aluma banji bazalibwa nga balina obulwadde banji bagwa ku accident ne bafuna obulwadde banji babakwata ne bafuna obulwadde banji bagwa mu kwano gwabwe gusokedde ddala ne bafuna obulwadde spare obulamu tulina spare obulamu tulina spare kijukire ekyo tudoya gamba tuda I love you aso kubira enemigo anyina kusanya we obulamu obwo olina kuwenja you need to be careful you need to love yourself but to love yourself you end up losing oja kutuka kisira ngonaora mu muntu omulamu ngowulira obusungu bantu bangi babudde obukisungu babuteka mu mitima gyabwe nibagamba atisiko nze kangene nga nzita kubanga nange saabujja ku kisolo nabujja ku muntu nze ndiwe nakugamba nti yes webujja ku muntu n'omuntu kugenda busiga alinganga gwe yali innocent ali innocent ali mumukwano nawe bambi mutase mutase funa omuntu ajja mukalibayo funa omuntu oyo ayina ekintu kyoyina oba ayina obudde bwoyina ono ku whatsapp agamba bwati mwami Jacobo amanya kangaleke naye mwami Jacobo abasajja beererengamu mu nsobi ze bakola mwami Jacobo nayagala omuvubuka nembeera n'omuvubuka nenfuna olubuto omuvubuka n'antwala ewaabwe nembeera ne maama we netubeerawo paka lwe natuuka okuzaala omwana oyo naye omuvubuka yali abeeranga safaari tabeerawo nga mbeera wa maama we olwamala ne bamukubya essimu nti nzadde najja netubeerawo maama anaddayo n'akola omuvubuka olwamala otuukaeyo nga bagamba talina sente ngende ewaffe talina zipangisa nga ngende ewaffe nga mbeerayo nga mwekubangako nga mugamba tubeere babiri tubeere babiri omuvubuka munyankolo omuvubuka yangamba nze siri kabira ye ayagala kabira ye bamama ne bangamba oba olina kyewasobya ew'omusajja tugende twegayirire ogende ofumbirwe omwana asooka omuvubuka n'akuzira n'agaana okutwala konze maama siina kyenakola wadde nabeeranga n'omuvubuka oyo essaawa ezo maama nangamba beerawo okuza omwanawo Jacobo nemberawo nenkuza omwana wange omuvubuka lwayagaddirwa pasente n'omugamba omwana mulwadde n'agamba nze siina sente nemberawo nenguma mu buli kimu nenguma kuba omwana yeyali asooka nenguma nemberawo nengamba kangume mbeerewo okuza omwana wange Jacobo omwana namuzaala 2013 nga tuyingira 2014
omuvubuka nandaga ebintu ebibi nakubanga amasimu ngandi awo nakubira abawala nagamba nze siri saizi ye nenguma ngomuwala nenga asijja wanka kambeerewo Jacobu mama afe yali yazimba nenzira muzigo gwa mamange nentula kuba mamange yali yafa ne bangamba mbeerawo nenguma nembeerawo Jacobu nentula n'omwana wange omuvubuka lwayagadde lwatuwa ssente biki nenguma Jacobu we nali mu muzigo gwa mamange nenfuna omusajja nembeera naye nenfumbirwa omusajja naye nakamufumbirwe n'omwaka tegwawera omusajja n'afa nafuna akisidenti nenguma ningakanguma yali simanyi ne yapangisa nyumba Jacobu nembeerawo omusajja ne bagenda ewaabwe ne bamuziika nali simuyinaamu lubuto naye ng'omusajja yali anaazizaako ennaku naweerera omwana wange ng'oli takyagala na kumanya omusajja n'afa ningamba nkoze ntya nali ntula waka sikola nga buli kimu akinsanza waka Jacobu nenguma ng'omukazi nembeerawo naye Jacobu ngamala nenemererwa nenkola omulimu guno nenkola gulaja nesitula omwana nemuwa ewaabwe nengamba kasita muwadde ewaabwe agala kuddamu Jacobu onamuwa ewaabwe omusajja natandika okusasulanga fiizi z'omwana zenga sikyatola wadde ekikumi Jacobu paka na kati omusajja nga nze nga mwagala kubaye munnange n'omanya ebisooka ye yasooka nga mwagala njagala tubeere babiri n'omusajja oyo musajja n'agaana nenguma ninga makangume embeere n'omusajja musajja yagaana tuddiŋŋane nembeerawo naye nga nali mwagala kuba n'ono gwe nafumbirwe yafa nagenda ningamba kanve ku luggya nge nenfumbirwe nenguma n'omusajja oyo musajja n'afa naye Jacobu essaawa zino omwana bw'alwala nazaala akuba omwana waakola ki buli kimu bankubira ne bantegeeza omwana mulwadde omwana yalwadde Jacobu ne bangamba omwana bamututte mu ddwaliro ly'Entebbe ku kitanda Jacobu nasituse ng'omukyala ne ŋŋenda ne ntula ku kitanda ne nebaka w'omwana wange ne mujjanjaba paka bwe yawonye bwe navuddeyo ne mbagamba nzira waka wange ne bangamba toddayo sula kumbe bategese batuuze miitingi mbu tuddiŋŋane n'oyo omuvubuka yanzaalamu omwana Jacobu omwana ayina emyaka etaano omwana agenda weza myaka mukaaga omuvubuka yazaala yawasa n'azaala omwana ne baawukana naye simanyi kyabaawukanye bwe namubuuza ekyabaawukanye yaŋŋamba mbu omukazi yamugamba omwana ali ku oxygen naye ng'omwana tali ku kiku oxygen yagala ssente muvubuka nagamba yetabeera na bakazi bafiisa abaana baabwe naye nsirika nengamba sirina kye mmanyi n'awasa owookusatu n'afa yalwala mutwe n'afa naye Jacobu essaawa zino omuvubuka neegayirira enzireyo omwana ayina emyaka etaano Jacobu nze wenafiirwa omusajja saddamu nti nfumbirwe era ndi muzigo gwange neekolera buli kimu Jacobu wano wentuuse neekolera neeriisa neefaako kuba Jacobu abasajja bangi naye balimba Jacobu nze mbafuna abasajja n'ono n'akulimba oli n'akulimba ki n'ogamba ono ye mutuufu Jacobu nga sikulimba nafunako ne ku musajja w'emmotoka neŋŋamba nfunye bana omusajja w'emmotoka n'apa n'akola atya naye Jacobu omusajja kasita yamumanya bw'ati nakyankana najja kuba omusajja teyadda neŋŋamba bwaki ekimugo Jacobu okuva olwo kati nakoowa abasajja buli kimu neekolerera kambeere wadde batugamba abakazi simanya tetusobola kugumba nga basajja tetulina Jacobu obeerawo n'omala emyaka n'emyaka Jacobu nze wendi neeriisa neenyusa ennyumba yange ngyesasulira si ya ssente nnyingi naye mbeerawo nenguma ne ngakambeere n'akatono ku nnina naye saa zino abeewaabwe b'omusajja kati bandabanga alimu amakulu Jacobu kyembuuza nebalompe ku magezi singa omusajja teyafa singa ndi mbufumbo baalize ne bannona ne bangamba jangu tuddeyo singa nali nazaala omwana owookubiri nandi bandize ne bannona ne bangamba jangu oddeyo
Sasa ngambe omuvubuka mutota ina buzu. Nenja kubumwana uno wa miaka 5. Ali miaka mukago musajja iya zaalai. Jisina zaalai wadde. Sasa zino bamega ilira ngamba kuntu ala autu bomusabe zenviri aziwebe bomusabe zenviri liyatai mwakuwa amasimu akuba nija kubongo ntu choyo nagambye wa mama mama nivanga mambu wa maliku chala aliokadi ndio kenzi yo ya manyani na nija kubongo yake itano musajja nai nai zara ni walala sasa zino ya kandaba nazi juu kitambu notudingane nende mufumbirwe tuddemu Jacobo mbadde ndiwe emyaka omwana okuba ina muzaala nga sirimu oli omusajja mwana ayina emyaka 5 bamutwala ewaabwe n'asoma bwawumula ne bamumpeereza nadda yalaba nyirira neefaaku saa zino omuvubuka mbwayagala tuddiŋŋane Jacobo njagala onte ku magezi oli n'emmeriso oyo mama ine kuta ku majandi muddiŋŋane Jacobo mpeya n'omutima guli awo naye ng'ebbali ebbali siinayo omusajja nti oba abadde ayagala kumpasa obaki kuba kati wano wendi nina emyaka 2-3 neekolerera ndi muzigo gwange naye siinayo nti oba abadde angamba ofumbirwa oba biki era nga bwombanyi bino byakiyaayo bwe bityo naye Jacobo saawa zino omuvubuka neegayirira tuddiŋŋane tubeere babiri Jacobo mpa ku magezi simanyi kuchi na kazi bafo mziki na hivi kuzimba mwa kuseka mwano katini akabuzi na ngamba ambuza Jacobo walini mama Melissa watame mama Melissa nga akitikende kumacha na kumawo na gamba Jacobo tudinga ni wanza kolo otia nasanga ngabi isi nisema msebuja Jacobo mtuweza tuza Melissa tata lidi minaka waka mbaka ita lidi akabaka nga kukabira wake jinkarika kakumi ekisenge kyange teri muntu akiyingiramu nze ali mu studio za Dembe FM mpaka seminji mukaaga ogwekiro kasokanya mukulu ekibuuzo kyambuuziza Jacobo singa obeera gwe mama Melissa n'akomawo nagamba Jacobo tuddiŋŋane oyinza okukola otya mpangu gitibwa mama Melissa nnyo kubanga naye n'atambula ensi n'efaanana etya siso akkera kumukya kufuna mukazi asinga mama Melissa kuba mama Melissa yampa omwana omukazi omulaba yindo gana yi mukwano sina kipya kiyinza kukira kumaja kumanyako kiri awo nga mama Melissa mama Melissa yampa mulaba mulungi namukuza naye yamukuza life nenginga on nigenda etambula ninza kunsiyamu kama nze muntu tadda jenava even if ekintu kibaawo mwewala nnyo ex wange nakoma okubira mama Melissa essimu myaka 8 emabega 8 years back mwalanga ayina emyaka 13 ku myaka gy'okubiriza ojja ayina ku myaka 8 ginakuma okwogera naye ku ssimu saagala kumanya bimukwatako saagala kumanya kiki kyayina saagala kumanya akoze eki ekitugatta kiri kimumyuka mwana watoka n'olidde mwalanga asobola okwogera naye n'agendayo n'akyala ninze nga soogedde naye so nze sibe ginava fomate yange utoka akira kumanya mtu wagadana nibigwawo to hell oba okola ki oba gwani oba okola ki oba sagala kumanya sida jendava wanana kuzada mwanzi ya tugata yes omana tugata kubanga ida wait kubanga ina love ya mama wei ni love ya tatawe sijifake ejo mizi siwa akira kumacha kumumisa kumuwa mwana we kwenye ya muzahala nina wanfantia ya muzahala na yecho kyekyoka kino kitugatta ebyomu kisenge ebya laavu tebikyatugatta ye fomato yange looza ompulidde anyway kukira kazobe fomuziki nebikuzimba mukyala alina obuzibu bwalina yagamba relationship n'azaalamu mwana mumusajja omusajja n'amugoba nti si kabira ye weyamugoba ati n'afuna omusajja omulala weyafuna omusajja omulala omusajja n'afa kati saa zino ali single anyirira omusajja oli first cut ye eyamuzaalamu mwana akomawo amugwa bebi munange dedede n'amusaba ssente z'enviiri azimuwa famire ye batuula baagala baddiŋŋane buto kukira kadobe fomuziki nebikuzimba mukama katonda olyoka nga nonyamba Mr. Kids Love kunkontrolinga future yange ebiseera ebisinga obungi katonda akuleetera abantu abavudde mu life ye mabega okucekinga balalabe wayiga oba tewayiga jukira mu nsi mulimu force bbiri mulimu force ya katonda ne force ya sitaani force ya katonda teyina kyeyagaliza kibi
kumana kwa kila kumachua kutonda ni fosi ya stani ya fosi ya kila kumachua kubuza katunda mundangi uletana na kuhiga mpe mimi cheki nge mtu lame kare huyu uya higa na katuna gande wa higa kumitumia usenu wa higa ni fosi ya stani kwa nenda sebo uge mpe mkatini mpe mimi wiki ya mpe mimi mwezi gumu mpe mimi mwaka gumu mwari mgezesa laba stani wa jina kuhuwe chibibicho echa kuzala mawana ni chiga mwanga I love you sweetheart akumiyo umusabijo ni guna linjagara obo mkato ni guna linjagara mutekao baba wata niko kurekechio na kufunisho kumuto yoku hili mbele nabana wabili niyo na maana damu mzede jiri eja blacklist eja mega yunga niyo na gamba kusia mugama ofuwa nga nyoku laba ujigila na mistake yo sokela dara za mistake yungi na sokela kudaro kuhiga kumana gula itamilisa yeso kreba gina yiga mtu yeso kreba gina yiga chiba chibi ukuzara mumu kazi hata ina mrimu ya mistake yeso kreba dala chiba chibi ukuzara mumu kazi hata ina mrimu ayo kudiri chiba chibi ukuzara umana ngato nyetu uka chiba chibi ukufuka tata ngagoke nyinyi tuina kusobozi bila vinda muhano oyu kabela ambuza kitu za kumilisa na imu zako imba buza wina limu funa na mada kubika simu na mada mwina kufuna milisa storage pini ya kutuka ya mwina zako ina ranja gabi ija kutuka ija kuja nchia ripoa mchitegiri nchia kutuka kwa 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 wala kange ene wa kujina kata bufo mzi kide mkuzima kama kuna zako kubana wana kwa tuwe zako kasenjo kabla kusuna mnamba za bambuse na makula atuweza sindiri kumi tano sina makula arema na makula kaseke ndi Richard atuweza sindiri kumi wamezi wadaki kaseke ndi Richard sindiri kumi rukumi bitano ya tuweza rukumi bitano na zako rukumi chengana bini bitano chile kaza atuweza atuweza wamezi wadaki wamezi wuthina kamanya atuweza sindiri kumi Christine atuza sindiri kumi misalata Christine chomu kama atuza sindiri tano jira dingavirwano atuza sindiri kumi misalata Sebu Gabi Hussein atuza sindiri kumi bibi wamise Peter Trina Masiko atuza sindiri kumi misalata wamise Eli Pashovia atuza sindiri kumi bitano misalata wamise Abel Musisi atuza sindiri kumi misalata wamise Ali Muhammad atuza sindiri kumi wamise Christine Kibimbaba za atuweza sinu kumi satu Luthi Mwaga Kato Fresh Biza ya Limited batuweza sinu kumi tano wamisabata Benadi Sinaburia atuweza sinu tano izidi bitano ya bitano wamisabata Mbobisi atuweza sinu kumi satu wamisabata Juliet atuweza sinu kumi wamisabata Ganukama atuweza sinu kumi bitano kumi mchiku mwatano kuchita kababu kwa mziki ndi kusima nchita kwa dunia ndivyo bingana nga wazabu mbe femi usho kwa saksini ya ndia MT 0782 54 0420 ewani kiba manyaga Jacob kugiziwe ati ya wali diwani kiba manyaga Sifu Makimu 0782 54 0420 nina kula kasirika tindu kwa mwana ama simu gamwe bingana nga wazabu chita kababu kwa mziki ndi kusima kako nao naika kwa kanku mwende Jacob Ahelekana mwala alo kwebele wani Ndeme mkato mwala kore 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 Okay. Ako babesi kamani dembo fenela. Yes. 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 Okay.
Na kote na kabe bofo mzike babi kuzimba. WhatsApp ya ngerizo sili 0154-0420. Unagala wati? Jacobo weba lukuweleza. Ono shifla. Ngani wano shibuye. Jacobo. Uyu mwala. Uwa mchalo uyu. Ayye solution indala. Aluza lachi wa mjuki dekati. Omusajja yayimba n'agamba nti akadda nnyuma kassa. Kaakati amanyi nti bali balina kye bamwetaaza so sikuzza ku mwana. Ekiraba. Lwaki bakirabye kati mu bbanga lino lyonna lina myaka etaano kyayogerako kinatuukako naye kati nze neesalirawo. Nange ni myaka 24. Naye kati omusajja namwesonyiwa namuzalamu omwana nasalawo nandeka neneegayirira abeewabwe ne bamwegayirira naye engeri bwe yagera noli naneesonyiwa akadde katuuka nemwesonyiwa. Jacobo omuwala akule asalewo aleke bazadde we kumusalirawo webale okuweereza. Omuwala akule aleke bazadde wa kumusalirawo. Wanyenda ku WhatsApp na gamba wati Jacobo ogamba otya muganda wange oyo omukyala bannaye akadda nyuma kasi atadde amabega myaka etaano oba okyali ku kyekyo tagendayo myaka etaano ng'olio gikyali ku oyo bameka beyaka ebakako omajja komunze Juma Muyombo wano kaleetwe mu Lufula. Juma Karebe nkutumiddeko big up yourself. Ngenda kuwa mu ku WhatsApp na gamba wati Jacobo webale kuweleza. Jacobo audio ya mwana muwala yo njuulidde naye nza amagezi gempa mwana muwala yo taddayo okusookera ddala yasooka n'abeera ne mama w'omulenzi ne bamulaga nti tebamwetaaga kati ate bamanyi empisa za mutabani waabwe nti si nnungi okusinziira ku bawala baakoze eki baabadde nabo kati kirabika famire egambye okusinziira oli bwe twali naye tumukomyewo nabo nga bamaze okulaba empisa za mutabani waabwe siiki si nnungi ne bagamba tuzze omwana w'abantu naye ne batamanya nti n'omwana gwe baddiza mutabani waabwe naye mwana w'abantu nga bamaze okuyalizinga nti mutabani waabwe si muntu mulungi engeri gy'ayisamu abakazi ate nabo bennyini famire bamulaga nti tebakola ki tebamwagala si wa kabira yaabwe kati bamanyi wa kabira yaabwe tebamumalira mwana w'abandi biseera atambuza obulamu mu bupya bannange families twebereremu n'abaana abawala ffe tulowooza tugenda ntugumikirira tugamba nti oba abaana abalenzi bazadde bo bokka we balina famire n'omuwala alina famire yemulumirirwa nemwamulaba nga atalina makulu nemulekawo. Jacobo webale okuweereza yebadde enteesa yange dembe femeba webale kusiima ogamba temayayiye amata labda mabega okay nyabo bulamulungi ku WhatsApp na gamba obulamu bulikeera ku makya ne bukuwa ekirwadde kyonookeeranga ku makya nokiwa ekitiibwa ojja kuba obulamu bwe ekitiibwa ng'olinaku okitegedde nti n'olina akawuka ojja kutya okufa ng'olinaku okitegedde nti olina akawuka ojja kubeera n'ettima mu mutima gwo ng'okitegedde nti olina akawuka bw'otaba bulamu kitiibwa obulamu bulekera ku makya ne bukuwa ekirwadde kyonookeera ku makya okuwa ekitiibwa. Omukazi yenna nga talina magezi ebitundu bye ebyekyama bibonaabona nnyo. Omukazi yenna nga talina magezi ebitundu bye ebyekyama bibonaabona nnyo. Bibifuuka maama bibifuuka taata ebitundu bye ebyekyama bituuka ekiseera nga bibuzeera buzaazi nga tebirina keeje bifuna. Bw'oba ng'oli mukazi nga talina magezi ebitundu bye ebyekyama bituuka ekiseera ne bibonaabona nga buli musajja asanze yabizanyiramu because talina standard because tumanyi kyoyagala because otunula emabega n'otambula n'ebyamabega kyosonga ki ngaba ntunula omukazi yenna yenna nga mulungi oba omukazi yenna nga talina magezi ebitundu ebyekyama bibonaabona nnyo bampisa dijo jakube mutuuze wano kukira kababe fomu ziki n'ebikuzimba nina omwana omu bamuyita muwala bamuyita Mesa alina emyaka 13 naye siri ku pressure kumuzaako
yes nizo kubanga miyaka jinyezeko nizo kubanga time nyezeko kuruoga ndaba time nyezeko emyaka jinyezeko na yenze nanyi bichintu time tena kungindako emyaka tujina kungindako bintu bibiri byenja wulo omuntu chonda bamu nanyi ekikyende ekyende kyekisinga okufaako sigwe chonda bamu kyovola bajakira kubacho sangi nga nindi yange omuntu musajja ne yabaki ninga ze manchi chenja gala lekera okutambula mu bintu by'abantu byagala obeere tambula mu kyagala okubeera dani okuleta abantu kubeera nga bali happy nga gwoli mu nnaku ennaku erimu agwe tejja kuluma baganda bo tejja kuluma maama wo tejja kuluma sister wo tejja kuluma ani yenna ejja kuluma gwe webeera n'omwana omukyangu nnyo okusurvive na munsi eno kyovaolaba nagamba abasajja abakyala abalina ssente wegenda okunoonyezako ebyafaayo byabwe nga balina abaana babiri baana basatu sigala nti basiru sima siru kyetaga okuzaala omwana nga tajja kukera kumakya kukabira ku nsi gamba taata teyandabiriranga maama teyandabiriranga Beyonce alina abaana babiri kyekyewuunyisa alina bilioni namba eyo dola gweolina abaana tolinaako n'omutwadde n'ebiri ku akawunti olina abaana munaana ngogera kumakya ngamba gavumenti mbi tolinaadde n'emitwalo asatu ku akawunti olina abaana bataano baana basatu baana babiri ngokera kumakya ngoga gavumenti mbi ne gavumenti si gwe mutwe gwo gwolina omutwe gwo olina amagezi go gavumenti erina okukutegeerera engeri gy'oyinza okukontrolingamu amakaago gwe erina okwetegeerera engeri gy'okontrolingamu ensawo yo engeri gy'okontrolingamu omubiri gwo engeri gy'okontrolingamu future ensonga nti tuzaala abaana batalina kyalina makulu ku nsi ya mukama kwekeera kumakya okuzaala nga tunaakutuuka kwetegeka kyovalayo mu amerika bakugamba nti omwana onoosobola omulabirira sijja kusobola ne bamufunira amaka amalala agagira omulabirira naye bagamba todinoonyanga omwana oyo sayininga wano nti omwana oyo omuwadde nga tetukufoosinze omwana si wuwo lwaki njogedde bino byonna balina amaaso naye tebalaba balina amatu naye tebawulira okenda ku mukya ozadde omwana asooke mu first born omusajja agambye nti ewaffe twagala banyankole nze nzaala mu banyankole waiseyo ebbanga mukazi wate okutta omutima gwe gumanyise otambudde katonda akuyambye ofuna omusajja weofuna omusajja njaga kwogera sitori yingiri gyajogedde mu bulungi sagala jyerabira okedde kumakya ogudde mu mukwano n'omuntu bwogera mumukwano n'omuntu katonda akuyambye ozadde omwana first born wasooka wosala first born wasooka omusajja atandika okukyuka gambye nze ewaffe tuzaala mu banyankole toli munyankole mukazi wattu ne laavuyo ne feelings walina n'omwana gwolina otambudde bwotuuka ekiseera mukwano mutambule omwo katonda akublessinga nakuwa omusajja omulala wakwadde omusajja omulala ekyakuyamba teyakuzaalamu mwana omusajja atuuka ekiseera afa accident bwafa mukazi wa tebasitiiri nodda mukugugwe okunoonya omusajja bwokunoonya omusajja omulala nofuna omusajja omulala nakeberako bukerezi nadduka ojjukidde wali otaata womwana wo ozeeyo emabega tuuka mu famire abagamba nti tebaagala bo batali bakabira baabwe atebasitiiri bakumi bagambye nti nokomawo bandifumba jange otuzaalire omwana omusajja akuze maidia oli famire yaabwe gwe toli famire yaabwe omwana omu tayala mu kika kituufu naye ekika kyeki sokononeeza ekika kyeki ekika kyekitegeeza gwe kenyumina oli kika oli kikakyo jakobo ndi kika kyange waffe banzalayo bwomu mamange yanzalayo bwomu ninange nina ekika kyange kyendiko ekika kyange ye merisa si baganda bange ekika kyange kyenina omwana gwe nina ye mwaki ekika kyange kiba kitegere nti omwana gwozadde ayina ekika kye kyagenda okutandikawo bwonokera kumakya okuzaala abaana babiri mumusajja omu omusajja omusiru ajja kukera kumakya akulemesa okufuna omusajja anakukera kumakya okukuba akadaali bwonokera kumakya okudduka mu byayita olwokubanga omwana omutazaala takulwa mu kika maidia kampala bwetuuse uganda bwetuuse abaana babiri kyatabu nnyo munfunayo abaana babiri kyatabu nnyo munfunayo tebafuna education emala tebafuna love emala
ekintu kyonna kyonna ekikusinga okuba kikulu mu nsi ya Mukama kyebayita love. Bwetuka ekiseera nga omwana wo first bongo yamukuba ne taata we, making a sure ng'omukazi dakudengi board, tandika okwekolera, tandika okwekolera, lekera okuvuya abasajja nti bebajjokera ku mutwe okukolera. Bebe zino wana bakazi bendako zino temwagala kwekolera, mwagala kulowoleza mu nsawo z'abasajja. Yes, Katonda yabatonda mumime kubeera ewaka naye emirembe gikyuka, ne Katonda akyusa emirembe. Katonda yakira kumujja okutonda Solomoni ne Gomola jajayo omulembe ogwo n'atonda emirembe ogumala. Kyekitegeeza nti emirembe gikyuka, emirembe gikyuka, nawe olina okukyuka. Bw'ogaana okukyuka n'omulembe, omulembe ogujja kuyitamu okwate kutamanga n'otuyitaga mukulembeze mupya. Abaana bafe tebakyasobola kukira kumacya kugenda ku ssomero bikozi semizibuze wazaala baki budasobola kukira kumacya kulabirira. Lwaki wazaala abaana abangi abatajja mu nsawo yo, abatajja mu nfuna yo okola ekyokukira kumacya okuwalana ensi? Lwaki wazaala abaana abangi batasobola kukira kumacya kulabirira? Era gavumenti yagamba teteekawo, gavumenti yagera kumacya negamba teteekawo. Bwali mbwongo obwo, bwali butatumbya wala gy'olaga. Gwatya ogamba nti omwana ontakula mukika, omwana omwasa okera kumacya okukuwa okuwesa ekitiibwa oba otakuwesa kitiibwa. Kisingako okera kumacya okubeera n'obuvunaanyizibwa bw'osobola, dan okwetikka emigugu gy'obuvunaanyizibwa bwetajja kukera kumacya kusobola. Kambuuze, omwana asooka amutegekeddewo ki? Omwana asooka amutegekeddewo ki? Bw'aba talina kyamutegekedde kiba kitegeo. N'owookubiri ojja muzaala nga ggwe olinga fakitole, bakuzaala mu buzaazi bakulekaawo. Lekera okufuuka omukazi azaala obuzaazi, beera omukazi eyakkira ku makya osooka okukola nga yeekolera kasente. Bwena okkira ku makya okubeera omukazi akola kasente, n'omusajja ajja kkuwa ekitiibwa, keeki yo tajja kugirisa kitima era ajja kubaako eguya, because oli mukazi mukozi. Omukazi omukozi bamweguya, omukazi atali mukozi tebamweguya. Bwena ogaana okukola ng'omukazi kiri musajja ajja kweguya. Kuguma omulembe gwa Museveni, guma omulembe gwa Kabaka Muwenda Mutebi, omukazi alina ssente aweebwa ekitiibwa, omukazi alina ssente yeegulwa. Ky'ova olaba abasajja bangi nnyo bakola emibiri essaawa zino kubakakasa mu buliri kubanga ye alina ssente naye talina sex, talina love. Omukazi alina ssente bamweguya, omukazi alina ssente aweebwa ekitiibwa, omukazi alina ssente aleeta omukwano okutambula obulungi, omukazi alina ssente aleeta ebintu okubeera smooth, okubeera ng'ensi ogira bulala. Dani omukazi atalina ssente, lekera okulowooleza mu ex boyfriend w'okuyamba, mutata wa mwana w'okuyamba, lowooleza muggo questions okuteekawo enkyukakyuka empya. Ekikulemezeza okuba nti oli successful mu bulamu, kukera kumacya okufunira tata wa mwana wo ng'ekintu ekyamakulu mu bulamu obwo. Yesu akuzaddemu omwana n'atukukira n'ava mu bulamu obwo, kiba kitegeeza webavudde mu bulamu obwo Katonda akutaasa ave mu bulamu obwo ddala. Wadde akuzaddemu omwana mutakitegeera nti no, yesu omwana oyo tajja kuyala, ajja kuyala, ajja kukeera ku makya kule azala abaana abalala, kye kika kye. Omwana omutakulira mu kika yennamba gye bagamba abantu gye tulina mu bwongo bwaffe, omwana omutakula mu kika Katonda akulaga lwakuyambanga n'akulaga kazi ntuufu ez'omusajja atuzaddemu omwana asooka, ziwa ekitiibwa, wa Katonda ekitiibwa. Katonda tomutwala for granted, Katonda tajja kuteeka kasubi emirundi ebiri. Emulaga oli abakazi bangi nnyo abayita muleeba baagira gera musalamu yeetaaga Katonda omuyamba okusumuka ebyo. Katonda katigwe osonga n'akuteekawo kasubi emirundi ebiri, omusajja akuleza amuvuma ogaana ogakkiriza katyoyagala mazima ginkanaya kankumiro. Akapaati kensinga okwagala, akapaati kano mwena kaweza kubikisi mwomanyi mukyalo oli eyo owuza Domba FM kako nimiri.
obufumbo bwo buvuvuma muli mundu ali mukutuutuuma essaawa zino alaba akampaki mpaki ng'ekikulu ennyo okusinga ggwe maama w'abaana be asiimamu mukazi mulala asiimamu famire ye asiimamu baganda be gwe takusiima obufumbo obwo buli mukuvuuvuma buli ddakiika muli ogamba nnobe oba siimaba ngumenzi aba nzizeku ku mwana ono osanga kikigene okuleeta omusajja n'okukakkana muli weebuuza question marks nyingi naye olina ansa ntono otusina okunoonya ku magezi mu bantu ab'enjawulo oluusi ogezeku ne mbasaba abaganda oluusi ogeze ofukamide ku mavivu ga bapasita obufumbo bwange bufa njagala kumusabira omwami wange atereere ogezeku ne mbasaba abaganda ogamba bambi njagala kunyamba jjajja mwanga omwami wange essaawa zino alina omukazi omulala gwalaba abaana bange tukyakomawo waka emmere ogimuwa agitembamu agikifuuka mu fooko oluusi omukwatako mugamba munange omubiri gwange gwetaaga essaawa zino takyayagala kikola obufumbo bwo buli mu kuvuuvuuma buli ddakiika abaana balimu okukaaba amaziga omwami wo era kuyita bebi takyalaba babebi bwo yakukoowa wakadi wa maaso ge ansa zo zino nizagwa pasita ogamba pasita gundi nsabira nsabira amaka gange ansa zo zino nemba sheeki sheeki nsabira amaka gange gafa olombye ebbiwe zaabwe bikala biganye gwamanyi buli musawo akola ku nsi ya mukama gwamanyi pasita akola ku nsi gwamanyi sheeki akola ku nsi obufumbo obuli mu kuyubuuma era nga tulina gyogenda kudda abaana balimu otuliyamaana mu gamba tetulina ddalekeraani bwenva mu bufumbo bwono omusajja nasookera ku makyokundabira n'abaana bange nze ndiwa nokugamba ntinyokera ku makyokutekagulu butwa maama wamuyita yesu bamuyita katonda katonda atalyanguzi katonda asasula ekyo kyosize ku nsi lekera okutunula abantu ab'enjawulo okutereza obufumbo bwo webanga okenda ku makyo nofukamira ku mavuuvuudi ng'omukazi nosibira obufumbo bwo nosabira obufumbo bwo nebugamba okutereera mayeni katonda agenza kukugaa munange osabira omuntu omukyama okubeera owuwo katonda ekintu kyakwagaliza kibeera ekikyo kifuuka ekikyo okisabira nki owuninga ekintu kyatakwagaliza tekifuuka kikyo katonda ekintu kyakwagaliza okisabira okisibira nekifuuka ekikyo kyatakwagaliza ojja kunonya bashek onyonye bapasita onyonye abasaba baganda tekijja kufuuka kikyo nagamba okuzaala omwana tekifuula omusajja oyo nti yetata yebbaawo for the rest of your life okuzaala mu mukazi abaana tekifuula omukazi nti mukazi wo for the rest of your life mubamu abantu ababagera kujja period of time bajje bayita mu life yo bakulekeremu ansazo zenjawulo ngaomuli abaana naye nga kagenda kubeera kukomekerera naawe paka ku mugo gw'entaana kyo kiseera ozuukuke lekera okulwana obufumbo kutagala kulwanibwa lekera awo okwesiba ku muntu atagala mwesibako lekera awo okukaabira amantu lekera awo okudduka mu bapasita lekera awo okudduka mu basheeki lekera awo okudduka mu basaba baganda okutereeza obufumbo gweke nyinyini gwolina ansa za buli kimu tuula olunaku lwaleero tuula mu kasumbako kebera mu ssenga w'omutima gwo bw'ogenda maaso nogera nti nyina kusabira emyaka omwaka gumu obufumbo buno nyina kusabira emyezi mukaaga obufumbo buno webunagana okutereerayo ansa yange entuufu gyenokera ku makyo okuteekamu nkwate omutima gwange gumanyise nkwate ebizibu byange byensifunye mu relationship eno nve mu relationship nyinde neekolere ng'omuntu nyinde neeyagale ng'omuntu nyinde njige okweyagala bwenogana okuyiga okweyagala bwenogana amazima ng'olinda abantu bakubuulira amazima ensi esiiba etambula buli ddakiika ensi esiiba emuvinga buli ddakiika you need to wake up you need okumanya valiyo you need yourself kyebaita mitayi mitayi ya relationship yo weraba olemeddwa omuntu gwemanya obuweerere bwo gwosubira nti nno omuntu gwogenda okuddukira singaawe bataata we maama we kojjaawe yanaamusobola nga gweke nyininyini omulemeddwa amanyi obuweerere bwe amanyi sayizi ye amanyi enkovu ye kubanga buli muntu akyuka buli ddakiika maama we era amanyi obuweerere takyabumanyi taata wayinza okuba ng'amanyi obuweerere naye takyabumanyi gwe kati gwali mu kyagi weba obulemeddwa obuweerere bwe kiba kitegeeza noonaokola otya
nene ito mtu yinkana wanga lavu wendeo ebe wendeo nakame nakalika pobla mwenu buli mtu ayina mtu buli relationship ina mwenu mtu okusatu kanjo kwenye kampati mpavinga msajja kampati mpavinga mkazi ukanda kwebe uza wache mkazi mandese unafinde mbaba msajja kumomendi ngoba relationship ya miaka kumi nenda tumangi mkazi we oba msajja we ayo mkazi kwa wadara mbutuma elano mbomo ya gata kechiyo ajirisa atabelo kifana nchoyo mtu gaya gara nagaba atisiko kante kini kata mbrinyo niyo mwongo vyo mtuono mwilashi shipi yange osanda yu msajja yange nagira mchiko no kisinga mkazi wo no kisinga msajja wo niyugo msajja wo mkazi wo arivuweza mtu mlala sani pata yu mwilashi shipi yu chota nami okana kwa hebu uwe wacho mtu na mchaye tude tuwe chaye tude mbakasua na akumu wa nivira omkaya mnango mani lazi ya fike teina jiraga agamba it's okay it's okay waita wiki sibiri niize vile mwezi gumu ubilo kuyaba mwanga kira mwangu dunewe niize yiii ya chukuzi atia mwangu wago niwele vya kumbe burujia mwari mwana kishibu ya mwe omuto ya woku satu burujia mwari mga afleba ali nda uchite wote achikwate esawa zwalewe mwanku oyo aliku mkazi wa mkwana esawa zwalewe msajyo oyo akipeneza mkazi wa estazo waliwa mkazi oyo alize obufumbebo estazo waliwa mkazi oyo aliku bao na ye chingi ebi nabinaru omuto oyo boe kaso utila kumati mudjani na kende chito chito kusara utuangie chito chito kuzanya na chito chito kusara iyo muku passport ya fedutu sakumpi ni katumba ya kia kumati kutika mwuseno bikuwa mutima butu the one who meet ago muto kubela na ye for the rest of your life jodila kubela kumisikuno mgamba ayu mkama katuna kwa ni uzami makaga ange muno mlima mkazi wa ange mlima msajja wa ange tuna abana hii mkama manibu ya kira kumajua kutunda enseno goso kila kumajua kuzo wagazi mwalishi shipi ya feno mkwana mpudia gucha guwe demu mkwana mkaga fe umani wa ange mkazi wa metacha andaganga ni uwe wagara niye kusawagwe ya kira kumajua kumumpa oyuwe chinti kwa mula wama eti njamu oyuwe chinguanda mbadu ya sada mkama oteleza mkazi wange teleza bao wange mkama ayo mtu bako kutana ina yu sawa zino otimani ndese ripoti yange kumu ujente mwanda ya wange tacha anjaka anga juwe la anja gala mkusaba tani kwa kuza la avu ya fe mpola mpola nzema ye mpula na mtu mwaga nizi ncha mwetaga na ye ye tacha mwetaga goe kakaso kuza uwaga ze mwe shishopi ya fe esara chintu chintu ekisoka ya kumacho kulabako na hichi gendo uo mtu ya kila kumacho kutu okute kamili mtu wa mama uo mtu ya kila kumacha oku okufude mwana ya kukuza mtu wa mama uo achumila aja chote kamili mkola wanaranga siye ye ni unokore pia tanja kumila yeye uja kaba nga maziga bebi shiro oriringa kubucha achi omurindenga nafisi hakala kuda uo ulusa jakira kumachana uwe akulekele nyumba akulekele abana ya duende ulusi ajakira kumachana lina kwa unuwa ukana kama mu upuze familia uwe na yena nda tusha akira kumacha kumutasa kumanga yu mtu gaya gara mbini awili ya gomesi yeko ayagaya makuto ulusa kusabi uwefe wale mtu ukusatu wale relationship yo na yu mtu ukusatu akamwako ama vivigo jikaso kila kumacho kumudja mu umutu kusata vimu mkwana wa mwe wangwe mkwana wa mwe kese sara wangwe mkwana wa mwe kese sara chitabe chitu kufutu na chokiliji za mu azilonga zito kiliza mkatunda kwa mtono chitabe chitu kufutu kumani chitabe chitu kufunga baibuli chitabe chitu kufutu nye mbili chobo kubesa kija kuyamba okutasa ama kako katuonda ayagalo ya mwe kubako bambisa bibi kwa mtuje kakono kama kwa kasiri katiji ndio mkono wa mkuchida kwa mbuto mziki ndio mkuzinda mwina gila kumuru WhatsApp mwiko wada nasi ndise voice note gulaita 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 Fatia German mtu milako gulaita Chungisha Canada kwa mwina wadu mwina wade gulaita wada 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 Jesus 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 wachiri wa mbele na waku WhatsApp wako mika nsige kutumida aplikisi kuna nchi odora Dubai Dubai nubela nyiku YouTube ya ngebiga pa Newsoft nindi mina kavali Omen avali Qatar avali Jordan avali mwishio na inanga agena kira kumacha kufu Uganda agena kuno nya sente zile tamu Uganda biga pa Newsoft nindi mina koo
ani gumiri dawo ali Canada wale mkono gani ali Canada Vancouver wale yana ali US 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 nchimbo chibaita begins anyway kuchita kwa bifu sisi tunayo kuzima ngira kwa WhatsApp katini mwoku la bani ya sindi sa voice note wama sindi sa voice note niyo mkwa nga sina kudila bambi mkwe gawiride ganda bugambi jako bambi oni nga kuwanza nga voice note onimu inyo mpamvu ego mbavu eti Jacobo jivareko mpamvu gamba chika msubiro olivolo onji tu inatapo anonso ino kusombo echiro bati nisawa kumpa kumagezi Jacobo onko zaidia Nani mfumbo nafumbiwa gai nafumbiwa ni mwana mtu na ini miaka kumi na msambu Jacobo msajia yanko la vile chimucho ulile chokunsi pana chimu mkazi jata sobra kumi nkitisa gai ya chinkula yali sanga wakazi mnyumba Jacobo mbatibu msanga kula ganti ya kukuba Nalitana kazi nga muendi, nalenga mbu mutima kwa ngebuli ya mwagala Jacobo. Yenu nkola bulichimu Jacobo. Yatuka nga wakazi bwaiba kana bebelu. Jacobo ajia, unansu nukugamba chinubati, ni confused mpa kumagezi nko zaidia. Mbajia pantsi jude ama zizi. Unangu mtu kugama nga wege sema mtu nenga. Anti tojijia mkugabu na mazinika kwela muli. Nunguza na endo lukuto kichiwe nubi unjoze saa. Na kugamba anti narwala ulcers. Bichiwe chiva mpedagara. Nunguza ulcers zitukila mpanti. Nihemu nane endo kumikiza Jacobo. Natuka ninsala mwana wange. Mwana simu ni wayafachi Jacobo msajiwa mkwata kumwana nafa. Hama tunima gambo mwana msuwe, msuwe za kozi ya limonezi. Mbela uja kubo msanya natuka, wenda gende wafina chana achana. Kwa nendo zula yeku ya mutima. Na hivyo nina kuma huu ilavi ya bimugi ya vyo. Ibi ya daungira wakazali tamunju na kuwa nifumu kutu ulala, ninzalu mwana mwana. Mwana wangi ya fuwanyu kumpetagala, kunava ya bibichi. Ilo mwana angeji ahali mlamu. Na uja kupo msaji ya mkula kulichimu chogulile chokunsi. Mulichimu. Ama kazali tamu nyumbanga mwendi. Niweba janu wagamba mwende. Nimejumia na kuhita kuna ingile ugulirigo. Na atula na ganja gala mwani wawalo. Nunga maturo mwende. Mkwa msaji ya wajaja kubo. Umusajia ni uvunanzi watu kana wakachuka ni wachi wakama na mkambu ni mwini mkazo kuwe chitewa chisinzira musajia angeja kwa mchitewa mshitekira na hiyo sana nyangawa walalu ansonga vya vanga kuchi kumusajia hiyo hata mpate chitewa hiyo mwini mkazo mwela hata sura kumpachi chitewa Jacobo umusajia ni mkula nangama nisi sura kula chikumovira ningenda Niyo ya chima nyanti na inesoro kuwate kukone nenda. Na hata niko kuchosa. Jacobo tuwa guruba imiaka jadye satu nechutundo. Tugenda kweza miakena. Tuwa guruba ya nkola gulichimu chowulida ichokunsi. Gulichimu Jacobo. Kulanga ulu mtuwaga manzo msaga nivuwa indanga indire niwe debu wa inzo vitegede ni mungu wa kulaze karese pandi ya zizi mchutama zi ata biku kukuba kwa mangate kwa mbuna chimu ato vya mengu ya galukula na ita ya galukula Jacobo kwa mbibu niwe mate mwina chakulia ya kula gandia Jacobo baka azukesa wa satu azukesa wa msambu usteki hira kugamba future sige wama kugamba nita ina future wachi hao sima ni mkogo mpaku magezi kumu mtu watu ina sente za kuya hati mumu laga njozu kasama msambu mazima chipachi tegeza achi sisto wangi yatuka na mfuniro msajia wa UN nga wakula na Sudani datika ya chukumi tinga na hivyo nsuma narisa njaka luli ya tinga saka abachi anga Ogai ni mblocking simu ya juu chako. Inavyo ya juu kumitinga.
esimu yali teriiko era ne mu disappointinga ng'ayina dayi Sudan. Awo yatuukayo n'agamba sisita wange biki bikikuga bwe bityo era naddamu sisita wange natukonekitinga naye. Jacob natuuka omukiseera ne nkoba omusajja nga ne gwakola ekirungi nkiraba nga kikyamu. Jacob natuuka ekiseera ng'omusajja ne gwankwatako firingi ze sizirina nga sizirina natuukako ne muga tubere baaluganda kubanga sirina firingi zo. Nanduka ekiseera bw'ogendewo omwe akununayo bw'ogendewa sisita wo n'akununa najja n'alemerawo nakukitegeera kugamba nga muli awulira neetaaga naye nga tannakolaki tannasetolinga nga ye kubanga kwegamba ndi awo sibitegeera Jacobo naye nja mukuluko ku myaka okitegeera kwegamba alabye bingi asetolinze talina mukazi ati awo naye ng'ekirimu Jacobo gayitampa budde faine ndi ku kyeyo naye omuntu afaina ng'ayirukira oli otya biki okuweereza nti oba oli otya waki infact atwala time ekitegeera kugamba simanyi Jacobo simanyi wagaye kituufu anjagala naye ng'agamba nkwagala era nja kukulinda era nze nakwagalirawo naye mbabbize emirimu giba gimpuuba naye nga nimubuuza wadde kahayi nze mala okuweereza meseji naye mulumunziraba ninjagala okuddamu ate ngenda okugamba nti nkuddemu ate mbanabyerabidde dda ate biki emirimu giba gimpuuba nzireno eri olumu mbeera online ng'ondaba naye emirimu ngitambuliza online kozi nina okubala ebitabo ne mbiweereza mawakama bange mukama nga ali Amerika biki ne kati ne neebuuza Jacobo nkole ntya omwana kituufu taata omwana anjagala faini anjagala ya naye yakola ekyokkola nedda sikyasuubira nti yakola yakyusa kituufu oba agamba nti nakyusa olwokuba ndi eno katono gayi kituufu anjagala oba nedda kati bali awo bali kati ate waliwo omulala naye yankwana kati mukunkwana twesanga kunyindira naye alaga njagala era alaga nfaako era alaga nti alwedde okubeera nange naye mavubuka mavubuka kati kinemye okusalawo butuufu ani yaani Jacobo mpa ku magezi nkoze ntya mukwano nyamba nziremu meseji zange njapisangako era nja kubaako nawe advise kijunumpa nga n'omwana wange tomusudde onake nti kituufu abantu kwegamba ekyomwana nge nkikulembeza nnyo ate era simanyi kwegamba kyakusalawo nyamba nkoze ntya nsonyi okumalira obudde nsonyi okusumbuwa pare nsaba onyambe ku nsonga zange sola bulungi nkwagaliza ekiro ekirungi nikinira edduka makiri nti these two guys nsaba obantere ku minzaani YN alaga nti kwaba nkugambye ntya bukyamu tukonekitinga nti sente ezange tezimukwatako kitegeera era ne bagamba nti ki era agamba nti lukiya nze nja kudeeka nanja kukolera bizinesi okulova munaku yaki yaba abasajja bawalabu kugaali ebyo sente zange tezikolaki tezimukwatako kyesimanyi tezimukwatako olwokuba ayina sente oba ki kati ate this guy bakugambye bitwesanga ku midiya kugaa tunyumya alaga nti anjagala era ayiredde okubeera nange bati wetuba tunyumya nga munyingi onjagala kwegamba aleeta ekintu ekigamba
Kuchinakozebe fomziki mbibu kuzimba chala aida wa sajia wa sato wame ya mzala maharana umano umu uo kubili sister ya mifunga uo kusatu ya mudia kushushe gudia
bibasajja basatu kyokka abalako omu ayagalako gwomu owasistawe yamufunira I think ye gomba sistawe embeera zinalowooza nti nno naye asookera kumakya okubeera omukazi nga sistawe era amugamba nti nno nvira abakulu mukazi abala nsobola okubeebaka nabo sijja kulinda nizinaya kuba saggwe kubanga sistawe andagaa nti muli muyinza okuba nga muli balungi owokubiri ku midia byasaga ku midia gyayita midia social media ye yaleko yaleko musize buwalabu naavaayoko kati yakomye mu Uganda apulanira kuddayo kati yeebuuza akwatewa ekizibu sinanyi ddaladdala olunaku lwaleero tudde wale muwala aze mu inbox yange alimu mukwano ne John Black John Black amuyimbi ayimba tukwatagane oba tukonekitinge omwana akola ba maidi alimusi gye bayita is it Jordan zina nga ajako mjaga kumbulira John Black omusanzo otya omusango otya dadada obusubira John Black asoo kunjagala mumbadde mu mbadde nakubulira ninga naye bakazi abagende mu nsizi wala bwe basiri busiru oba balalu oba bakataala nasikitegeera wava mu Uganda ngogeze kutwala naku yo kunonya sente nokwata ebintu bibiri bibiri emirundi gumu n'obigatta emunonya love emunonya sente mumbuuza abakazi balalu abakazi balina ekizibu ekibasumba okuguma ngo sikitegerako ddala yes tetuganye John Black asookera ku makya okubeera mu laavu John Black asookera ku makya okubanga alina true love mu life yo nisooka wetekemu mu scale azimu mu kasengejja weebuuze mu bakazi bonna John Black abayimbira dada ndi wafi nyenka naabo John Black abayimbira abakazi be abakazi be baba bali bunsize bwerabu oba balina ekizibu ki mukutambuza ebifaananyi nga bali bwereere bwe banamba ebyo omukwano ntudde ku whatsapp mugamba eza ku bifaananyi yo agakatuli nga tekimutwaliza ddakiika yebamba bweyamambe wati pa naatya kuba nakikuweereza yeye munnange kumisinga nimubuuza bona abakazi balala obona bafuna ebizibu sikitegeera buli mukazi ali eddubaayi oba bambe bunsize bwerabu be bakafulumya kuno ebifaananyi nga bali bwereere bebakera ku mukya okugwa mumukwano gwoku social media okwo ku whatsapp ku facebook mu groupu somo nibuuza na abakazi storage nakera ku makya wona omuna gwe mmanyi alina omuvuuka gwaga muyimbi naye omuvuuka mugambe gakola vidiyo ya miliyoni bbiri nakuta obusente bwako naabumuwa nimwebuuza n'omukazi amanyi ennaku ye agera kubeera mu bwa maidi for the rest of bulamu bwe bona nti agera kubeera maidi kati nayamuyamba n'agenda maka g'omusajja oba gafamire emwesiga bamusasula bamaidi bamusasula mitwalo kyenda ekingi nnyo oba olibe kakadde kamu kamu abiri ekingi nnyo nerambiye kati nayamuyamba ono gwenjogerako amaka ge yagwamu bama miliyoni ezisukka mu ssatu naye mu miliyoni zisatu ezo n'omusajja ozikozemu ki yakamala emyaka etaano tena kye yakoze esebenzi zona zona waata ono akwata dduuni wakwata oli n'ata oli n'akwata atambulira mu bayimbi mu baserebu wakwata radio presenta n'amuta n'agendako ku tv presenta tv presenta wamudisappointinga n'agendako mu bandi wagendako mu dda bandi n'agendako mu danso kwegamba life ye agyetoloza yes tetuganye nti lunaku tuliza laavu naye muganda wange nze nkubulira kino nga nange mwotadde ku nsi ya mukama omuntu yenna akola mu kintu ekiyitibwa entertainment wesibaezo bwiza kenya ajja kukubuulira ero kusirakazabava omuziki nakuziba bampise dj ajja kuba omutuuze omukyala alina abakazi basatu abasajja basatu solile alina abasajja basatu omu yamuzalamu omwana omu ali mumuja un gisitabayeba kituufu oba si kituufu omulala ali mu uganda nayaddayo mu dubaayi okukola kati abuuza mukisajja kigwa abaye ayagala kyokka ali mubusizi abuwarabu Uganda efulumya abakazi abasukka mu lukumi bwe bakukusa ogenda kukola mu nsi z'ebuwarabu ekimu okuluma abakazi bonna abafulumya mu nsi ezo ogenda kukola mu nsi z'ebuwarabu tebamanyi ennaku yaabwe batwala obulamu bwabwe for granted osanga omwana nga muwala yagenda kukola mu nsi z'ebuwarabu ng'ali mu nyumba ya mukama we yeekubisaamu ebifaananyi abiteeka ku social media
ekichuka chuka chisokera kumacha nechikutsa nofa osanga omwana nomuwala niagira musize mwerabu akutuma na omwerabu mwekuwe na ibifananyi ekichuka chuka chikusa niya bakazi tebakimanyi bana banji bafa musize mwerabu mwende ya sabitu viku mwerabu habu echiriri kumantuma na bagi ndeyo mwerabu etia ave Uganda wano ingali stranded nisi kama na mnyamba na agina msize mwarabu na diyo mzina mpisa ze obisa isa bobo bi na kuteka msize mnyumba ya mwarabu wetuka mnyumba ya mwarabu enabada ya mbara bobi wetu keri aligula akolaji teyeko mako mwarabu na uba antu baibu kanko bobi ok ama wanga kwa sinjo kubwa getabu kima wanga gaba mwarabu mwabu rango di msidamu na bora kumitaha mifa bakutuwa langiwe mudu wawe bama ni wewe mbika kubanga osinza ala wawe tukakutuwa langiwe mtie mwenye tukakutuwa langiwe msidamu mnawe ni usangwe mwana mwana ya vano msizebu mwagina msizebu warabu yeti mba mba ya mwarabu jie kubisami bifana ni na kwa tu mwana ya mwarabu na kani kwa kumkubia na hiyo bifana ni na kwa ta sister ya mwarabu na kani kwa abasajja wa hiyo mtima togula banga mkuto mwana mbwa mtu chimtari ya dakika bili eno likuwa tisapo ni mkule kana obana mwana bari ya likuwa tenga vunde kuflati wa watenga yei vide o watenga masanyazi gamu kubye yeso nachi wa bazanga bafu because bata mwana mbwa for granted atoa social media for granted ada social media na are kana na msangu kwa whatsapp na ya are kana ya are na groups are na groups na chikumi na groups na chikumi mwuse amakanje batya lokugulamu weleke ndo kumachira gwa time tabo wa time nimkana mugamba abara bila bi abazuri zuri chi ninga fefe nyinyi nyinyi abantu sabari sato na tukufa kwa fe kambla na kufa kwa fe katugotele za o maina ba sege basatu o mtu stawi amefunira o mimi amzala mu mwana o mimi amsanga ku social media ku whatsapp oba ku facebook ni bago ni mkwani yes nchimani ndo so kujamu whatsapp ni mkwani kero ku facebook so gudya ko kero umidaswa kupangile mtu ndo mfuna nije mwagenda kukora sende wato kwa te mtu mbili umundu bili ebili dangerous mingi ate tuwela nabiyo chiba ite ndiga ndiga ya fulangia sinu na ndiga angazi wana wa chuse cha chiba ite ngamia ngamia ya gira ba mwati kile juzi uza kwa ngamia asiru na ngamia so kusesi ngana ngante mwini yake vijia maso wana uwe hindi tuwela kuwela ya mazi mwini ya mazi akikile jitu wa mza paka amazi wegarifuna mwaka ya kumachapu na ujitu ya mwini ya mazi gaya bini nega tele kama mwini gwayo ukana ujitu ya ee gaya mwini ya no mwati yiki inyuzi ya jini makumbe ya te yote rekera yefa ako wato kichimanyejo enyamia za jini kubusolo ya te rekera yelina nye mbuzi mbuzi ya uri angi ngele jiruma ngeja yo ngele yako kele yako ngele kazi zao ekete ina reserve mifa kwa ntutuina reserve wetuga mkwa ntugwa fema wana mwesu nye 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 wakubwa ya kwa chita ego eti nye nye wakubwa ego wechi kela kumachia mechigenda tugezi chiri wakubwa mbanga chichimu kutunye vizia sizo ukulaba wechi kela kwa mbanga yoyo mechigia na chita giftinge chiri tugezi haka koko mechika misinga emi hindi ebidi obo sato kumanchi chikola chigia na chewani kwa wakubwa yoyo mechigia kenjara za asozo na mechazabu jabu putubuto chikunda mechigia na njara ngeo chirima nechina mchukuza njara za chobuto mchukuna ground mefa abantu utuga mkwa ntudami kwa mistake zezimu tetuiga abantu tetuiga abantu tutegira nyokera kumachawa ugenye nyua na uvano ugenze ntebe mazadeba kusabida mkama katunda kuma umwana afe umwana afe umwana afe akumonga alimulamu mwetu kwa kudumuji nyo mzizebu warabu nyo niko kwa mwaka gumo mwaka bidi mwaka mwaka gumo mwaka gumo waza kusosho media wa whatsapp wakunda mimukwano na omu mtu gwari welota wakufuna enamba kama serbu itenyango wakufuna inako zimu kukwana nabari nyinga vijanjaro bari ya mwle wala inasemeba avu baserbu wa Uganda babu bazimu bwe kimuji ya wachiki chimu choka choka akuzimbisa nye mgande ndivu buto owa mgande mtu wale uvu either lodge owa wetaba loji alati sivyo kwa hini sato basi bukasa alakazi basa suwa nizi loji uwaja kuwa sidi gwende se murumu alazo kukabala burungi nilu tuzizivu ya ku
akuse agenze osasubereji omubiri gulo guke nini gori mgotila mwetukula mkama katuna mubi katuna mubi wanange katuna mubi katunda ya kuwama genzi orate wenga mia esokira kumoja kule ugamadina ha ebanda yu nina kuberani wakina kubera uu enyonta enyamasi kajana kubera kanyua maziga hinga uchari bano mbazi mazinda utolende zikira kutuko kumumu ya mazi nganze ndi safe chovole wenga mia soku wangala mbingu ebanda yu nina ngo mtu yana kuangala ngani yotileka mazigayo nikapera mbubuto nikapera mweko egaje mwini wako nigazayo ati ngamia eto kutoja mtu nilege na kufa cheche nawe chino kubuka mtu katuma ya tonda betu mwusa amaso eto kutoja mtu nilege na kuzita nilege kika iti kayana pata jangu nzite kwa na vinchima ni mba kufa mwego kubuzo na mbio mbio kufa kufa chiko mbio kufa inetu isaka maso na inyo kutu dine inyo kujia wetuso kila kumajia wapujidamu ekawa ni mnaka baka itakalini akabaka hiu kekabaka chasinjo kuba wakabibuwa chasinjo kubwa wabugezi ni akabaka hiu mba naiba wangi naiba wangi akasusu utana waka mfukida taina chaka gamba kwa uzo nika wakafuka gamba tofukao kanchawa benka gula wente kaduke misinde kagina wa naiba kati listen hili naiba asenguka na agenda kato ya gwe kwa ya sengu kwa la agenda mwenka gwe nikadu kwa misi nikamogwe kwa kwa angatibu nikatikuwa mwindi ya mwenka gwe kwa chile kwa mwinda mno doka mwinda kwa chile kwa tebacha anjagala nikakuma u ewanga hati kwa kata katuwa yungo mubi nikatango kumpe weta nikatango kumpa anawana kambo gwede abo gwede tinga katakarabu kwa kano kagezi ezi la beka gwe bigenze biga nikakumi yo wange so chile kwa kwa mwinda nga uza kumbefe mjino ensenu mime na ye ensenu buri kimu kishitotero de tuna ekintu kimu oba bibiri kisokera ku majyo kuyiga n'ubuziba fortuna ng'abantu kitwagala kuyiga kitwagala kuyiga oba ekintu kinja ekyo bajjako ekyo nakigamba siba nkyogera no kudembe sijja kuwakyogera buri we gata n'omuntu oba ekintu kinja ulo kyo mujjako banyina fabari munsi zibunabo mbega yiri dibanyabo yesi lavu ibirawo ogwa mu mukwano naye soko malirize contract yo kwa kakitabila amia kabi ebili mani mungi na hii kuhusia mwaka kufira mwusi ze wala bechi ndi chibi omwambu wa gula tagula mwili ya mkumi na mwenda etiki mwili ya mkumi na mwenda o gula tawano na hapo senda kwa koze mwusi mkonda kiyo niyake ili temusu wa kujia mwambu wa gula tamini ganda wacho fosi mwili ya mkumi na lavu mwaka susa kila kumata kumarize chizimu cha kutuwala chizimu cha kutuwala ndo mu group ejo dani wale mukwano gwe senze ku WhatsApp ya kati na miamba nafuna amakama rungi nawe yakala makabari ngori mukwano gwe jar nawe makago boberemu usense kore fujo otanga akavuka kali ku WhatsApp kali Dubai kali mu free life yako kakukwani nawe unaweza kuita kama kamba yaya unaweza kuna nyaya kuda wafe nyaya kuda wafe chovura wafa nimugani ramanga bawara dubabu abona ba wali mu mutima mugu ninge muwara bisitebo nje bansi bake Dubai awo e Dubai nayi kasi bake Dubai obo musak mukazi na mfani mu Nigeria na de gori mu Nigeria okute passport tali iyo ina ntele de bubu wansi ina ntele mu komera ninge kanda ke ntele komera ya Arabu munene abasilamu bayino kubera na bakatuvichi bayino kubera na abasilamu abarabu konko waino kuwa memele wa kewa ukana umuwana bemele jaria na msibe siye umu na mkatu nishi jaria titenja ufuna kitu somuka kwebe oxygen umuwana bugasa na ngegwenzisa oxygen katu nda tiga yawu ya umuka tiyaka umuwana besaguno katu nda yawu ya umuka tiyaka antu ya mdega saguno oxygen bila ina mbiyo gwa nga mzila mbiyo mkazi ono halilo baki sitigira ntu ni mudamu ekisinga kuba ekikulu maliza contract yo emyaka ebiri komawo Uganda planning ya future yo olwekikwetakisa kwa upgradinga ogendako ku mulimu omulala kolera emyaka etaano wegiti 5 years emyaka etaano gikuyigiza okusaba gikuyigiza okweyagala mu myaka egyo etaano weba okomyo mu Uganda ojja kwetekawo ka business ko mu process eyo katunajja kuwa omusajja nga tali ku pressure matari kustress mbori stwende mbori zo kwa ya gala yes e mtundi
Owulira ebyekyama byagala kusanyuka, owulira omutima gwo, owulira ekisalo kyekyagala omusajja akizanyiramu. Ebyo weebiri sex waali alibeerawo emirembe n'emirembe. By the way, omuntu abeera active mu sex paka ku myaka 16 ng'akyasobola okukira kumakya kuzanyira omuzanyira mu kisaawe oba okusamba omupiira. Nti emyaka gy'ekivubuka gikolerodo nga tegina kukira kumakya 10 nagamba enziri enjeru zijjirako n'emisoso mingi, zijjirako entondo. Kasita otandika okufuna enziri enjeru, otandika okufuna entondo, otandika okukira kumakyokutwala abantu nga abatayina abatakwagaliza, ebyakulema obusungu obukwata n'obutoka mu bantu, naye nga biba birina enziri enzirugavu wakana okukolera enziri enjeru. Wadda mukuserenga ku Facebook, wadda mukunoonya abasajja ku Facebook, ku WhatsApp, wadda mukwagala ba celebrities. Yes, yagala ba celebrities, but end of the day make sure that teyizi nagira nti Uganda oli mukazi mukatoliki, tuyagala nga omusiraamu siraamu tesiraamu. Abasiraamu balungi ate balina love, naye tuyagala nga omusajja omusiraamu ng'oli mukatoliki n'oli mulokole, kubanga bo bakkirizibwa okwagala bakazi baabwe bana. Ojja kuddayo omusajja alina akiyitindeko, alina bakazi basatu, nibuuza kati lwaki wayingira nimmu mukintu ng'okimanyi nti ebizibu musiraamu bamuyita mustafa. Mustafa alimutayitidde waba alina obusobozi nga kizeye naso zangu zira aila nazitegeera. Wetu wagendayo yakale ekikyoyi kyoyagala, wetu wakisakira kumacya kugumikiza mustafa na bakazi bo bana bamunzi oli mulalu. Anyway, nibakwata amasimu asatu gukawuka nayo mukazi ono omukazi wa Jim Black bani Jacob bambi Jim Black simanyi lwasobola okunjagala, osubira Jacob Jim Black asobola okunjagala gwonamanyi nnyo nemfunikatiza bo mukazi ono. John Black akatandika okufuna ebinyo emyaka ebiri, tegina kuwera myaka esatu, ebyebiretobi tegina kutuukirira ebisinga obungi ng'oli mulaavu ne John Black. Watala John Black mutuleke munamme John Black naye mwana daida John Black muto kanje kwanga tanakuweza na talimu tanakuweza mu myaka 20 anjagabiziza iye aiza kwanga tanakuweza mu myaka 25 nagamba ng'oli mukazi otukanga emyaka 25 25 years olina okubeera serious buli muntu gubeera kuyambula mu ngeezo nga ye mutuufu, si yakeera kumaja tojja wanga tonkubudde simu. Myaka 25 olina okuba nga olina omusajja nga yakwasadde ekisumuluzo ekyamaka, kyekitegeeza tina akuwadde ekintu ekisookera ddala nga tana akuteekako empeta akulabyemu future nti ogenda okubeera mu makoro, naye nga tanakeera kumaja kuwa kisumuluzo nga olina emyaka 25 omanyi oli ku kafu. Osina boyfriend wo, we just traveler atravelinga mu mulingo apasinga time naawe, oli 25 years okyalambula boyfriend. Oyo boyfriend wange 30 years olimu boyfriend, to hell with boyfriend, you need to grow up. Bweta lifting that standard zo ojja kubeera naba boyfriend abasiru as you, bweta lifinga standard zo ojja kubeera naba girlfriend abasiru bakafuna abasiru gyebalise mu nakera kumacya kutuulaawo kulaba firimu bedinayagalako mu comedy store anokwata esembe zo nozimuwa social media. Teekawo amateeka omudala okuva saawa emu mpaka saawa mukaaga, okuva onyingidde mu nyumba omusajja kuddamu kulaba ku simu saawa zaffe babiri twagalani, omanye ndya ntya, omanye nsanyuka ntya. Nyosanga omukazi mukulu alina abaana basatu ali ku social media, ali mukuseka, ali mu WhatsApp groups nga 8 niyebuza kati abaana bagina bo adde time nga time ajuwa computer ajuwa social media ajuwa WhatsApp. Nzima kiravu ekiryedda mu bantu mu mitima kubanga abantu tukyasobola kukira kumacya kusanyusa bantu bannaffe, tusanyusa abazungu batugamba ekyo nekiyitibwa muzungu. Omuzungu yakola buno babuyita batya, babuyita buki emojis. Aina bu emoji, aina akasesa, aina akolubuto, aina akakabwa, aina akali mwajitabaka, akali mumuzira, aina akamese, aina mbizi, emoji akali kusiamu kama yakatoka musimu. Osenga musanyo mkazi mga bayiravu na kuweza mutima, gwan red! Du! Taga bayiravu ya kuweza mweza mutima, tu! Nga kanja gade, kumbe kalika feri ya naku, kali nyanga gwe. Tovaa singa soa akukera kumachana tudamu evi miaka nga 10 mabega insi ande babu mingi. So mwana mwanzi jaga kugaba chiji mchuka chuka kula tuswara chengi zunga chiku gama antutu kula tuswara so kumalize cha kutuwara yona jori
mwaseo ujwa gina kunenya sende kolevo umana o guazala ebintu ebyo bibiri obulamu bwe n'omwana bintu bikulu nnyo mu life yo so kumaliza contract yo eyinza okubaga ya myaka ebiri oba mugumu oba myaka gyonna gyonna gyosazeewo then vaayo wamala okuvaayo oba osooka okuapgradinga okuapgradinga omulimu gw'okola gweapgradinga etandika okunoonya sente zo ng'osavinga zimba akanyumba ko kola bizinensi yo mu prosesi yo omusajja omutufu ajja kusanga nebonabonabonabeitanibano bagenda kukera ku makya bakulutembuisi ng'omuyaga otuke kiro gaomba mu mukama Katonda ensenombi Katonda kiki deve Katonda muzibu otuke kiro gemunsozi okuma ebyetu osabe nga nesaava zituuka because time yo Katonda yagikuwa nogigalabanja nogizanyisa stop wasting your time kolera time yo bamisa ayi nambiru byeri byendi YouTube yange bamusinga abakwata voice notes zange bazitambuza bamusinga mbadi anaye nezintuka ko nange kama kozi ko kazikola linga ba wao wao de ba de tambu na kuzinezo na zonna azibade basatu ningo sanga mtu moja ii mtu makati voice note yange ya jije wa ningo ni mkutambula voice note yange sinze okutambula umaha guno kutulimu I think inaba mtu she has included comments with comments to remember so she was able to get the bigger things of the case when you know or the same energy sharing the asinga when you know WhatsApp katini WhatsApp all want to see the ampeza voice note on agamba but WhatsApp Jacob Saviot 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 Jaka mwuzuru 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 jaka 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 mwuzuru Je suis un homme. Ngafimati wali watu anaimu mwaka mbeza zena kakumu mwanda jaka uzawa mwanzawiri ya jaka wawo msaja kwa tandike kumwani nisoka jaka chatuka wonga bambisa vili mtuwaga mbele mtuwaga mbele mtuwaga mbele kwa mtuwaga mbele kusente ngabiti zibambu kila kuye ya wadi wagamba iye uwezo wafu ndi wagamba iye ya wasomu pakaviru iye nilafu mimi wakula wajaka ngabame mesamaka jaka chitufu na vayo unu mkuvayo na nilumu anu mwa suma mti nilu urubuto jaka mkama na sasi urubuto na gamba na wina visima nina inafu mwurufumu njia mwana kutoka mzaro mwana jaka nimbiri mbebe nandia ya unandia kaya wankola akola wanti wankola mpola kachuri gabe ajila matandika kuma umbola mwange ato juki nanti nalini asuga ya mkali nachoja mwaga jaka mwati msayo kubidi kumumati msayo kubidi kwa wena wawo Tuna msibu, tuweka wanyele, tuwefaa kwenye mkutufu Mwini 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 ya reka sote kari katana tumuni mwini mwanda ganti ya Mwini mwitaga Mwini jaka Masoko mwini kwa kusala Kumbina daibu ya kumbina itani Mwini kubuni gayo Masoko mwini kuzaa ulifuza wadukuta mwafuna yabili kuma na mwaka ganga gwaka ya mwana mwana mwaza haboi wange mwana mwaka wano na mwaza wano epo bili kuma msangu
jakata soka natulera uko mwana mtanyukira mbo na mwana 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 Jesus está atacando. Já cada pouco me induz uma filha com zero bar. Não porque não me tinha botado só que fabiar. Quando vem para o corpo, eu nunca vi um corpo. Já que não tenho que ver, venga. No profundo, não te dou a mão. Eu vou matar. Não sempre estamos a conhecer uma bola. Já que eu não tenho patitiva. Eu quero ir na técnica. Eu não consigo ver, eu não consigo ver. Eu não quero ver, eu não quero ver. Thank you.
muziki nebe kuzimba obuta swala abakazi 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 Dembe Femila mchechiruo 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 Okay, kuchena kabobo fwa mziki Nevi kuzimba, Dembe Femila Yes, sebo Ewa kusima sebo kusani sebo Kote so otia Mpili wa Sebibu dhape mtuuzo kufasawe ni nji bili paka sani nji mkagu gochi tuli lovely kosho unaku wa Sunday tuweba first January tuku big zone tuwe kuboxing day tuwe kubila wali kubaita lose gardens ichengira wana wangenda kumukama wako yaba kuweba za kubantuba ni mili nansamba anaitatuweza sinji lukaga Benjamin atuweza sinji meka sinji lukumi mwamisi watia wigani Lugani, natuweza sinjiri kumi, Lugani aruwa. Meseje buzi. Lugani natuweza sinjiri kumi, unamise batia, bamise, ok. Ana iti sinjiri kaga mkusomi, unamise batia, meseje mbubi badechina yu. Shifa, atuweza sinjiri kumi, Bernardi, natuweza sinjiri, lukumi mkaga Juma Mpereza atuweza sinji bitano Odongo Jofre atuweza sinji lukumi Kaseke Ndi sinji lukumi Nihana Mkalla atuweza sinji lukumi tano Kaseke Ndi Richard sinji lukumi Yes, mpala. Nibaza ni kisi kumanti ni Yesu nyembe kwa unako walilo. Gwataso atanaa kunya mbako nyamba kunya itakula nyangi ya walidi. Elizo 701-54-0420. Ati ya MTN elizo 782-54-0420. Bambise bizo jakle mtuze. I think, nisingine kugamba na mwana chinji mchoka chukanti. Katunda kuyambanga, nusomo kaichindu. Uwanga katunda chitiwa. Yuseo singe uuni, ngomu kubia mwana simu agami intinu. Abasaidi titumaa gesumba chintu chitayo tukozeko msaji alanga mwenzi nakira kumakina gamu mwangi nakira kumakina inkula na chuka chiba chizimu mwuku chuka eitha abami singo mbibigo eitha agira kira kumakina bemu akwele biya kuranga oinu kuwele mwe gende za ngeju ngede mwenga chizira wawantia akadamu makasa akadamu mwako
kasi za dara soma na maanzi jego kugama shiye mjuka chuka ntino esawa zino weda abidhiza kwa wikabudu mingi nisungacha kumiembe na mulu awa kudama kuteke ngadi duwe ya kila kumacho kukwala the best way tumukiza munda mu mwa opportunity yo jino kuma kukwala kumacho kudde mbega na mtu wakatumbe mtu fugu ya kutundila ajia kudde ila mbega the best way mbeka agende focusinga mkweleza focusinga mkwala focusinga mkwala mingire maana yo mprocesse yo katunde ya kutonda majio kila kumacha ukufungina omuntu ajio kusime chochori omuntu anasima chochori yajio kila kumacha kubanga tila mkazi mwala yajio kila kumacha ukubanga takuba yajio kila kumacha ukuwa chile chitubarafu mbani se gabi na gamba guo asembayo kakunyumire omusajja agenda kucha omukazi agenda kucha hawa nagenda kuyisize chama gerejo chuno kwa sako emikono jo ebiri njaga utarika wiki mpia nga mbili mwe chito chitibwa esubi mwe kukizanti katonda ina njini bulichimu tokili zo kwegula kumuntoyo ato mwoyo go ate subi yo kwa wangu mbili kasana ate subi yo mweka tumbeja kutuke chisera matucha mkini zamu lelo kukwasiza katonda